Ulira, ampuliriza. Tetujja kubeera nga tulandagga. Katandikire ku nsonga onaku olwaleero. Omanye ennaku gye twolekedde mu nsi yattu Uganda, nti mukwano gwange, buli muntu tali safe. Ekyamazima video y'onaku olwaleero, poliisi yakubye abaana abasoba mu 12 nga bano balina emmundu zeserwandula masasi, emiggo, ne bawalula abaana abato abatannaba nakukoza myaka 18. Poliisi yennyini ng'eriko n'amagye mukwano gwange ampuliriza, ng'abaana bano ekyennaku baasangiddwa mu maka we babeera. Kitalo nnyo kitalo ddala okubeera nga betuyita abakuumaddembe oba bandibadde nga bateeka amateeka mu nkola ate bwe bagamenya. Ampuliriza nze AK Master kutimbegagadde luno olwa AKTV. Kati nga bulijjo kangusaba video yaffe osooka ogiwe like oba kye tuyita ekigalo, tusobole okuba nga tugiwa mileage. Mukwano gwange ampuliriza, nsooke nkulojjera ebikuuno naawe okakase nti Uganda kati munnange yafuuka si yeri gye walowoozanga nti nsi ya ddembe, the pearl of Africa. Kakati munnange nno bw'obanga oli mpya ku channel yaffe, kangusaba osubscribe ng'okoone ne kade oluwaka gw'otteekayo yenna obeere ng'omufuna mu butereevu ng'olotomisinga mu video ya DNM ampuliriza. Kakati nze AK Master mazo kubeera nga nteekako galubindi, nsobole okukubira tooki mu lwogoto lwa waaka ate okakase abakuumaddembe betambula nabo ab'ennaku zino. Gye buvuddeko, eddoboozi lyajja okuva mu bakulu nga bagamba nti mu Uganda abantu 10, abantu 3-5 kuli 10 baguba ddalu, ate nga mbaguba ddalu bano mulimu n'abakuumaddembe, era bano nga bakutte n'emmundu ampuliriza ezo ze bakubisa abantu oboolyawo amasasi ebiseera bimu, ne tuwulira nti baafudde n'okufa. Kyannaku nnyo nti gye buvuddeko, omukulu amayidwa nga Sheikh Kamoga onaze akwatibwa enfunda n'enfunda, naye munnange yakwatibwa gye buvuddeko wali makaage Kawempe. Naye munnange kigambibwa nti poliisi yayisa bubi abaana be yasangawo, era okusinziira ku mwogezi wa poliisi amanyiddwa nga Fred Enanga, bino byonna yavaayo n'abeera ng'abisambajira n'abiwakanya ampuliriza. Naga nti ffe twali tunoonya musajja yekka, sinayo muntu n'omu gwe twalumya. Kakati gye bukaidde onaku olwaleero nga Sheikh Kamoga amaze okubeera nga mukwano gwange obubaka okuvaala eri makaage oba kamera zaakwata abantu bano nga tebamanyi, Sheikh Kamoga yali yakosa kamera entonotono okwetolola amakaage gonna. Kakati abasajja bano bajja ampuliriza sobola kutereera video eno kubanga amateeka teganzikiriza. Nannyini video naayinza okuba gitaddeyo dda ku YouTube ate nange nengiteekayo. Katologuba guba gufuuse musango, mbasinza kubeera nga njikutereera. Nandikuteredde eno laba abasajja bano bambi omutima gwe balina omubi, omutima ogw'ekko, omutima ogw'ensolo, omutima ogw'abatujju. Abakuumaddembe bazze n'emmotoka 2 ne bayingira ekikomera ne basangayo abaana abato bana myaka 12, myaka 13 bambi 14 abatana bakwetuuka ku mutimbagano. Nkakasa bwagenzeko ku Twitter, ku TikTok ne ku YouTube kwennyini nnyini kuliko emikutu egimu egiina akatambi kano. Bakuba abaana emiggo, ne bakuba abaana ensamba gere, ne bawalula abaana abato, ne babateeka wansi bagamba tandika okwekulula nga beekulula bakuba emiggo, naye nga bakuba bakuumaddembe. Kamera zaakutte tekiriiko kugamba nti oba kuwaayiriza oba mukwano gwange ampuliza nti oba bino bigambo situbiinaako bwino. Kamera zaakutte nga zikulaga abasajja kye baakoze abaana, abaana nga bangi, buli angu buli nsonda ey'ekikomera ng'emiggo givuga, obwana nga buto tebunnaba kubeera nga butegeera. Omuntu yenna tannaweza myaka 18 oba omwana ng'oyo ngaziza omusango, bukwate bukwasi kuba oledde abaana babadde bali mu kikomera bayaayaana, ne ne babateeka wansi ne babateekako ku musululu emiggo ne givuga, ne babakulula emigere eno mu maaso bakuba, mu mugongo bakuba. Mukwano gwange ampuliza nga bakubanga bakuba ekyokutale, naye nno bano benjogerako bakuumaddembe era bagidde emmotoka ya poliisi kabangali ampuliriza. Kakati bw'olaba akatambi kano tosobola kubeera ng'onyiiga ebintu bino tubyogerako oboolyawo. Abantu abamu ne bagamba nti tusiga bukyayi, naye munnange siba bukyayi. Ekintu nga kino bw'okirabako naawe osobola okubeera ng'olumwa mu mutima. Bw'oba ng'oli muzadde, bw'oba ng'oli munnayuganda, otuuka n'okwebuuza nti bano abakuba abaana bato bwe bati, ddala abasajja bano bannayuganda oba babajje mu nsinda ne babaleeta muno ne babagamba nti mbwe eri muno nga mulinga bakuumaddembe? Kubanga omuntu nga munnayuganda tosobola kudda ku mwana wa Uganda n'omukuba enkuba, mukwano gwange, ey'ekivandula bwete omwana nga muto. Bw'oba oyagala muzadde we oba muzadde we tomusanze, omwana otulugunya waaki? Omwana oyo bw'abanga waalinga alina omusango gwe yakoze, lwaki omukuba emigga egyo gyonna gyonna mututte mu kkooti n'agaana? Kubanga omwana bwana osobola n'okumukwata n'omugaatuula wali n'atuula nga takujeemedde.
nebo tunulira katambi kano amaziga gakuyunguka abakuuma dembe betuina emitima ejabantu javaawo tubalaba netuberanga twe siwala bwe siwazi sibe bali betweyagalirangamu netuga nti omukuuma dembe wuyo buli kimu kiwedde bannange ensi yaffe era bikanga kati wetuwogerera etandise okubeeranga eggwawo mujjukira mwenna nti abantu besulamuko akambayaaya ne bagezaako okukuba omusirikale wano ampuliza mujjukira mu biseera bino ebyaliwo mu COVID abantu bakubako ku basirikale naye gye n'omuseveni yavaayo n'abeera mukambwe ennyo bwe bakwata ku musirikale omu naye nga yeerabidde nti abantu bano oluusi be basoomooza abantu kakati abantu bano singa badde bakuba baana omwana omu ne yesula mujjulume n'akuba omusirikale ejjinja n'amugyamu eriiso si ky'olya nti omusirikale akubye abaana 8 amasasi n'abatta oba abaana 5 kubanga abaana bano tebadde tebalina kye bakoze tebalwanaganye tebadduse naye okuyingira ekikomera okutandika okukuba obukubi emiggo emiyitirivu ennyo kubanga kyenkakasa nti abaana bano si beberese mu kikomera kino era abaana bano tebasobola kubeera nga babadde mu maka gano nga balimu mu bumenyi bw'amateeka nga bazadde bannannyini maka tebamanyi kitegeeza abaana bano ne bwe baba nga bazzi ba misango ng'obasanze mu kifo kino kimu kwata nannyini kifo omubuuze lwaki abaana bano bali wano era abaana bano ne baba bazzizza omusango nabo batwala obavunane kubanga embuga zivunana n'abaana abato ne babatwala ekampiringisa baba bakunga omusango gubasinze ne basibwa naye okutulugunya okulinyirira eddembe ly'obuntu okuyisa abantu nga ensolo ewekibonyi Robert Kyagulanyi Center mu mitembo buli lwagenda e Bulaaya n'ayogera ku nsonga zino Mwami Museveni bamuwa ssente naye ssente ezo azikozesa bubi kubanga Mwami Museveni asasula abasajja bano singa abateekako conditions oba amateeka naga nti mulina kuba mwana muto abantu bano tebandi kikoze naye kitegeeza nti odeva waggulu nti bwe muba omukulu temusanze mukuba abaana oba mbamenya mbamenye abantu bangi betulabye mu ggwanga Uganda nga battiddwa abakuumaddembe bambi ne baleka abakyala bannamuwandu abakyala ne baleka babbaaba bwe mwala baliyita ku jjinja roodi ne baleka abaana abato bamulekwa oluusi nfuuzi kitaabwe yafadda ne nnyabo oluusi n'afa oba nnyabo yafadda ne kitaabwe n'afa naye ng'omu ku bazadde baabwe oluusi attiddwa bakuumaddembe abaana abo ne bakula mu mbeera eyogoloza omutima basigaza mutima ki era kifaananyi ki ky'obawo okkula kiki kye baba bakulowooleza ggwe omukuumaddembe nga ggwe omu ku baavaako bakadde baabwe okufa abaana abo ne bakula nga bali ku street golooza abantu abo bakulira ku street kiki kye bagenda okubeera nga bakola bannayuganda abalala muleetera abaana baffe okubeera nga mubateekamu emitima emibi basajjamwe mweddeko bambi mukendeeze ku bukambwe kubanga tewali yabanyiiza teri muntu n'omu yabanyiiza nga munnayuganda bw'aba waliwo ebibasumbuwa munenye mukama wammwe abatuma ku mirimu gino naye bano baana bato bano bantu bannayuganda nga ggwe busobola okukyenkya ggwe omusirikale n'ofa n'ovaawo ne bw'oba w'oli watya ng'omwana watuuse mu mbeera bw'eti gw'obeera owulira otya era obeera okiraba otya so ensi yaffe abakuumaddembe bwe batyo bakubye abaana bato emiggo egy'okubula okubatta mukwano gwa nga mpuliriza emiggo emiyitirivu ensambaggere ebigala by'emmundu okubasukuma kubalinnya mu kifuba vidiyo eno kweri etrending etambula osobola ogenda n'oginoonyaako n'olabako mukwano gwa nga mpuliriza kuno si kujubisa era si kusaakaanya era si kusiga bukyayi wabula kwogera mazima abakuumaddembe katubatiira ddala abaatukuumanga kati ate be tweraliikirira tuze tukula obutambi enfunda n'enfunda ku AKTV wano nga twogera ku nsonga eno ey'okuyisa obulungi bannansi Mwami Kyagulanyi bw'agenda ebweru n'ayogera ku nsonga zino bavaayo ne bagamba nti ono omusajja agenda ebweru n'asiga obukyayi eri gavumenti yaffe asobole okubeera ng'agiremesa okufuna obuyambi okuva mu bazungu nti erinyirira eddembe ly'abantu naye bw'otunuulira ekikolwa kino ekyakoleddwa abakuumaddembe tosobola kubeera ng'osigala kye kimu tuyinza kubeera nga tuwagira Mwami Kyagulanyi ku nsonga zino bwabanga agenze ebweru eyo n'azitembeeta oboolyawo mu bagabirizi b'obuyambi ne basobola okubeera nga bakendeezaako kubanga kino kisusse gususse ogw'omulamuzi mukwano gwange ampuliriza eno ensi yaffe ffenna teriiko nnyiniyo olwaleero oli mu buyinza naye nkya bujja kukyanga si ggwe ali mu buyinza kakati olwo bwe munaaba mulimu omulala naye n'akuyisanga ggwe bw'oyisa omulala onaawulira otya mukwano gwange ayagala okusiba dreads nawe ayagala okukola ripeeya eza nnakyo n'ezo ez'emiguwa ennamba y'essimu eno gy'olaba ku sikuliini yo giteekeko message ojja kubeera nga oddibwamu okolebweko ku bbeeyi entono ennyo ate nga saaviisi ya mulembe nnyo nawe ayagala okukola ripeeya bbeeyi yanseko buseko
kumutendera gwonna oba mwana oba mwami oba mukyala okolwako mbwangu nnyo ate kasente katono ddala oba oli awakutuukako naawe w'oli ne bakolerako ewo n'osigala ng'onyumye n'osingana oyo yagenze mu saluuni. Kakati weereza message ku namba y'essimu eno bw'obagamba nti namagye ku AKTV bakusalako ebitundu 5 ku 10 ennamba y'essimu yijola ku sikuliini yo gyanguyire gwagala dreads eza buli kkala mukwano gwange mpuliza wano w'otuuse waka. Nze Eke Masa Mukama Katonda akunkumira takumira mpeera akumpera ebirungi ebikira obugulu bw'eggongolo. Bye bye.